Amuna katemba atengera muna mawulire Ruth Kalibala bwanika Alomboze Byeyayitamu ng'anoonya omwana ow'obulenzi. Songa te president w'ekibiina kya National Unity Platform bamutabukidde. Tukwanirizako ku Newspark Channel webali kujja kumira ko manji ge tukuletedde olunaku olwaleero. Soko likinge video eno atera olekewo obubaka bwo mu comment section akwasa n'okuba nti no subscribinga ku YouTube channel yaffe eno twebaza buli muntu mukwano eya subscribinga ku YouTube channel yaffe atera ngo twala obudde kwesane data wo okulaba amawulire gafoinzo kwango oli mugwanga la Uganda oba bwelwe gwanga manya bumanya ntino tukwagala era mukama akutuwere kyosinga okuba ntino oyagala tegeza ko kumuno ku Newspark Channel era omwagazi so okuba ntino a likinga a subscribinga atera mukwano anyigena kadeka notification abuli wetu batutade amawulire baba bajja kumutegeza nti tuyina kye tutade okwegamba tambulire mukumanya atambulire mukuba ntino ategera ebifa mugwanga ne wabwelu gwanga la Uganda katume kulisawo mukwano muna katemba atera nga muna maulire Ruth Kalibala bwanika Bambi Alomboze Byeyayitamu nga anonya omwana ow'obulenzi obadde okimanyi nti no Ruth Kalibala bwanika aina abaana abawerera ddala batano nga bawala Bamingo mchala ina yali ayagala okuba ntino azalira omwami we omwana omulenzi era munange mukusaba okwekitalo nagenda ko ewa Pastor Tom Mugera amusabire Ruth Kalibala bwanika agamba nti munange amusumba yamusabira era nasobola okuba ntino afuna omwana ow'obulenzi wabula bingi byayitamu ngafunye olubuto luno nti lwayagala n'okubeera ntino luvamo akatubeerenga mukwano tumukuwa emboze na berenga ya jeyo gerera kama yebazi waboluganda mja kuunka avya zizo kuwela muka mobujuli zino kumwebaza nze nalinza alabana bawala lebantu mana amanya tuwe Kalibala za alabana bawala Mukwano gwange nga nakazaala omwana owokusatu omuwala nefuna olubuto baluweze emyezi ena nandeeta mu kifo kino nga Pastor Tom China office bwe najja otwamala service bwe yaggwa n'antwala mu ofiisi ye ne mugamba musumba nzadde abaana bawala mbeebaza mukama nali njagala abaana babiri omwana n'omulenzi ne kati ngali baana basatu bawala in fact bana nga bawala Pasta nankwata kaputu nambuzo emyezi emeka konze emyezi jiri ena nangamba ngole seka kuze neka tukirize mukama nankwata kulubuto nansabira akasala ka Pasta Tom nakamanyi nakaba katono bwe yamala okunsabira naga ntukirize naye mukama kyona kyatuwa kyetuba tugenda nakyo so netukiriza bwe nazaala omwana muwala bakwano bange ne basekalaga Kalibala twagamba nti ozaala abaana bawala oli maama w'abawala ne mu mutima gwange ne mpulira ekitu nga kikyuse kubanga ku mwana owookuna nasooka ne nyiiga ne mpulira nga sagana muyonsa naye ku wookuna ono bwe namuzaalanga muwala omutima gwange gwasanyuka nnyo ne ntandika okutendereza ne nga mukama mmanyi ono y'asembayo mu bawala ddako omulenzi so ne bwe nafuna olubuto olwaddako ne nkuba ne nga Pastor Tom nafunye olubuto olulala naddamu n'alukwata kuna lwanguya n'alukwatako n'asaba era akasaala ke kamu kati myezi nga gyali giweze esatu nali mpafuominga ebiseera byo nga nkyazanya ndi ku stage ngenda okulaba nga nvuddemu omusaayi eŋŋamba tigenda mu bathroom ne nvaayo ekitole bwe ekiti ne kigwayo so nakwera gayina wange n'agamba naye mukubira nasooka n'ensaaba ne nga mukama wagamba tetulivaamu mbuto wadde okubeera omugumba bwe kiba kyamagero kyange nkinyweza mu kigambo kyo so bwe nakubira gayina wange n'agamba nti omanyi Ruth olubuto luvuddemu kiriza olubuto luvuddemu kwanze nze katonda wange mulamu bwaba yampadde ekyamagero mweruli kwange kigambo kikigamba sirivaamu olubuto wadde okuba omugumba nengenda maaso n'okukkiriza naye nga ndi kumpi kati awona mpiseewo ne ntandika okulabira ddala olutalo nga nwanira ddala naye nga siva wano mbeera natudde n'ensaba so nga bulwendo otandoota nwano mwana agenda naye nga ndaba omwana mulenzi naye ng'agenda n'amazzi kati nga wali gye bukoma ndaba abasirikale bambadde combat naye ngamba kitegeeza ki ne baŋŋamba nti kati lutalo ntandika okulwana mbufunze bwe nnatandise okuvaamu ne myezi nga giweze mukaaga ne nfuna ebisa ensundo neyabika
Bantu wala mudwa ni bagamba Ruth olubuto olugenda kuvamwa na katumujemu tewali chakola. Nengambo wange mwali mukama yagamba tulivamu mbuto wadu kubela bagumba. Nebanteka yo pido. Okela kumacha doktor agenda kuzamu musikani okebele umwana. Nga masa agayise gaze woda. Ngane weo gayise tebamani weo gayise. Kati mkutuko kuzala. Na ya unaonanga ni mkwana ngansiva no olubuto. Nensiva nganuto ngabu nakusiva wano. So kati mkutuko kuzala. Bulijjo bankola halfway banongosa naye nga bankuba ku mugongo ne mbanga ndaba kuba wala naye ku mulenzi kalifomu yagana okunkwata nga bwe bansala nga mpulenga misi mpulira naka Ruth obadde ki wanywe domwe nga tinedda kati nasawo nankuba kalijjeno ne neebaka kati mukudde kati ngenda okwebaka nasooka ne nga mukama gonongosa n'abasawo bonna bamalayika baba balimu bagenda okunongosa okudde engulu ng'omwana mulenzi. Nze natya bachala banange tebakutuma ngalinya mukama mulamu. Nina abaana batano bawala. Mukama nansimbo mulenze yasooka. Tekyamumala nanyongere w'okubiranyiriza eddala kasitaani. Banange mukama washitiwa. Siwa netene dambi mudiza ate mwebaza olw'omusumba tomugerwa. Banange mukama Katonda yatuwa omwami tomumugerwa. Tatwekanya. Akutwalanga bwoze nobojja n'akajanja nobojja n'olugezigezi akutwalanga bwakulabye mukama mwongere omukisiraamu tukuumire dali toyanga. Oyo Ruth Kalibala bwanika munange ng'anyumya ebyo bye yayitamu ng'anoonya omwana ow'obulenzi. Naawe nno mukwana ayinza okuba nti n'olaba amawulire gaffe oyinza okuba nga gwe ate tolina wadde n'omwana ndogo n'omu. Oyinza n'okuba mukwano nga gw'ozaala bawala bokka, oyinza kuba ng'ozaala balenzi bokka. Twagala okukakasa nti mukama afaayo mu mbeera yonna, ojja kubeera nga naawe owa obujulizi. Eyo nno nga tuvuddeyo katugendeko mu kibiina kya National Unity Platform akalulu ke kayunga kalese ebizibu. Jukira ntino balangiridde munnakibiina kya NRM ayitibwa Andrew Muwonge era munnange owa NUP de babeera nga bamuwangudde. Kaakati nno abantu ebigambo bya Bobi Wine byagamba nti we are removing the dictator babikoye bagamba nti baagala plan B. Okitegedde mukwano. Kaakati abamu bavuddeyo ne babeera nga balaba mukama president wa National Unity Platform ng'omukyalo ono gwe tugenda okubeera nga kulaga. Agamye nti bino we are removing the dictator babikoye betaga plan B. Kale katubelenga tumukuwa obelenga munnange omwewulirako nawe obele nti osala oludda obaddala byayogera bituufu oba yewumuzeeko ng'enjogera ennaku zino bweri. Gwe bakukubidde kiboko gwe Harriet nakwedde, gwe bakukubidde emiggo awe kabadde kagweramu. Bwebanga hashtag ya Bobi Wine ntuufu nti ddala we are removing a dictator. Bwebanga hashtag ya Bobi Wine ntuufu nti we are removing a dictator. Kati ekimuganye ki? Ekimuganye ki? Alinda kwata mundu ali buno obusungu obuliwo kati sibumala oba tachirowozangako? The answer is tachirowozangako. Tachirowozangako. Oyo mwana Louis Lubongoya bamuteekawo nti eno nga bwe gwentetira buli aluleta teka muka, teka kalangala kala simanyi chitalia chitalia yingiza yingiza gwe mulimu gwe gwe mulimu gwa Louis Lubongoya omwana yasomere Harvard nongama mwagenze kayunga ngadala mazima matufu mugenze ne reasons bili. One kulabi samu 7 obange byo bese jete yamula bisa campaign za Bobi Wine tezamula bisa echo kubiri nga mugenze kwata bana Louis Lubongoya echo kutwala kubine ebintu gwobera mu background ya mu 7 nga gwe bakutumye bana nga gwe bakutumye nti kubazake nga bakutumye nti no wa mutwe ya ruleta sauda madada ya ruleta no bwana awo bulalo obo gwe ye glorio post Louis Lubongo ya je wawandise ku edi no wa mutwe yabadde ku betraying nga kitawo bwa byasama. Njagala kubuuza mufumbira mwano nyechi kayunga kati tuba guddemu. You'd never wanted to redeem the nation kubanga kuguna omulundi Christmas tubadde tujirira ntebe mu ntebe.
Eyonga tuvude ebyo muyimbi Grace Khan kosa anomu yimbi Prince Omar byobuli lucha bia yongero kubantino biranda nga waliwoneka audio akatandiso kubera nga katambuzibwa ku mutimbagano akalaga Prince Omar nga kiriza nti dala yali yegaseko ne Grace Khan okitegeera no mukwano kakati na ye webafunira obutakanya kwa kubantino Prince Omar yali tali ready kubantino azala mu Grace Khan kakati atenga ye Grace Khan we yategeera nti nafunye olubuto nagamba nti omwana we agenda kubeera nga amuzaala Prince Omar ye yali ayagala omwana ono babeerenga bamujjamo ebyo nno webito webiri naye ate era amawulire getwongera okufuna galaga nti omwana atambuzibwa ku mutimbagano nga Prince Omar amusitudde siyo wa Grace Khan ye Prince Omar yandibanga kati Sekawere wa mirundi ebiri geturinga getufuna ugalaganti omwana ono Prince Omar gwasi tudde oba aline mukatambi akatambuzibwa nti siye wa Grace Khan bena bena tujja kuberanga mukwano tubikutegeza katuberenga tukuwa akatambi kano ulile Prince Omar munange bamu recording nga tamanyi yali ku simu okitegedde mukwano kakati akatambi wabaddewo akafulumya bwe bityo no mukwano webiri You can't force me a kid, even if it's to be the deliverer. But that's not forcing. No, that's not we don't want to say it. It's the last time I can get you. But it's the big thing that is just kind of the chapter. What kind of thing I've managed to come here now? No, Munang is similar to you. I'm in a good way. I don't know. I'm not going to trust you. Manager, go. I think it was the operation and the fire that caused in the team. Did you know about him meeting us? I'm going to go right now. What is your proposal? Like, what do you propose? Esther? This is a situation where a dude and a lady were meeting and they were going now to sing and now she's your daughter son. Sorry about the environment. Walo wana alimu kubao. Sorry. Wabado uchangamba. Wangiro mwana kina kwezi na interferences nyingi nyo. Like. Kwa situwila ni kenye migula ya ya mwete kikete. Gula nizo kuwanga yaita mwete kikete. Manifaba wala hii. Wanizo kuwanga tuwete kikete chintu. Neyo rokubanti obiro ya garo mtu. You can take a decision. That's one. Echo kubidi. Oinzo kubanga tuli ready to abort. Manye ulawa bine bintu bia abortion. Ulawa abantu abasinga wabalabanga aba yae. Neti baba yae. Giving an example. Me when you see me. Oinzo loza andi mu yae. Nyo. Na yata bintu bia yae. Sibili na mu. Ogulida Kati bintu bia abortion yae vyo nuka. Kugambo mtu kela kumachana gamba. Let me abort. Aba muyaye nyo. Cause abortion, it's either you to die oba omwana okuvaamu. I'm being real to you. Cause nze mbaddeko mu baana, nze nina mikwano gyange, wabula ne ba anti bange, nga bageze ne ba aborting. I lost my aunt last year, yali akola abortion. I lost a friend in 2018, yali akola abortion. Okitegeera. So ebintu bya abortion biba byakwewaayo. Ate sometimes kibeerawo nga omuwala mwennyini yabadde talwagadde. Okitegedde?
Kati omwala singa olabanga omagoli mkumpa version yo singa ebadde ya Grace Goloza. Grace yali kusabye ne sente zikugamba muno kagenda alujem. Anti katabayola es olaba. Mm. Era singa kule kwa kuzi sabera ni zimwona njengeza kukamba. Mm. Ono mwana kati kunyanga ngali kanungulia ya perspective ya mwana nyanya mkwano kwa mwala. Mm. Omwana yangu tuko, mwana yangu tuko kusimusubi ya. Mm. Kwa hivyo kira gema zima. Mm. Ate la muna angi, jisho ni ila ni ya uwi na ina na waka mwaka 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 ati example ya kwa mwina na waka mwaka omangi na muza. Mm. Ila muna angi ya zi, wabanga zi, nja kugamba, ila muna angi ya zi, but man, just know that kid is ya wawiru, ila nja, siga nyo musikila mwa kuyani. Mm. Obiyami nja mwa, ngazi wenjo sobola, ngazi. Mm. Mm. Don't be worried because me, I don't want anything to happen to your career. I want to protect your career. I think Bwete wete mdeo na kola lero bate mulabi mulunji, webale kulikinga, webale kukomentinga, webale kusubscribinga, atela webale kunyiga kadeka notification, mkwano guatana wa kuwelango chikola soko subscribinga ku YouTube channel ya Feno. Katudewa mfield mkwano, tubelenga tukusakira ama ulire, wala bakadenga kakutegezanti waluge tutadeo manyanti tuina ebipia vya tulese kwe gamba otambulenga omanyi ebifa mguanga ni wabwelewe guanga liatu Uganda. Bela mulunji, uwe daba.